twafunye obuzibu olunaku lweggulo eje eridumibwa omumyuka wa president Hamiti Dagulo bwe lyalumbye eje eridumibwa omukulembeze w'eggwanga Jeno Abdul Fattah al-Burhan mu nteekateeka eyabadde ey'okuggyako gavumenti lyagezezzaako okwetooloola amaka g'obwa pulezidenti okuwamba pulezidenti wamu n'okuwamba ekisaawe ky'ennyonyi Khartoum International Airport. Mu mbeera eyo okugezaako okuwamba ekisaawe waliwo ennamba ya Bannayuganda abawerera ddala 19 abajja n'ennyonyi gye bayita Tukole eyabajja eka Entebbe ne baleeta Khartoum okusobola okubongerayo ejjidda okugenda mu mikolo gya Umra mu mwezi guno ogwa Ramadan. Eky'omukisa omubi ky'okulumbagana okwabadde ku kisaawe n'amagye gano agaalumbye mu kugezaako okuwamba ekisaawe gaakubye amasasi omwabadde n'okukuba ennyonyi ekisaawe ne bakiyimiriza okubeera nti wabadde wali nnyonyi yonna esobola kusituka wadde okukka paka essaawa ya leero. Bannayuganda bajjibwa ku kisaawe ne kampani y'ennyonyi eya Tukole eyabaleeta ne batwala mu wooteeri gye bayita Kubri Asham